Kansubire mukwano gwange nti okyali bulungi ddala ddala eyo gy'osinzidde n'okkiriza okubanga otambula nange. Awo tugamba nti amakya amalungi ag'olunaku olwe Sande nga tulina okusabirako Mukama Katonda agateekemu omukisa. Naye nga muli mutya, obudde buno njatumala okwongera okutambula ffembe nze naawe, ate mmala okuba nti nkutwalako mu kitundu ekya Red Sea. Olwo kitegeeza nkututte munda mu ggwanga erya Yemen okutunuulira abasajja bakulu engeri gye bavuddeyo ne bakamirika ne bagamba baleka tukubira ekisirani mbwa za kukyalo. Gw'okimanyi nti abasajja ba Houthi bakubye Emmeeri. Ebinonno nga n'omuhufi tannaba kubanga bwati avaayo okutunnyonnyola ekibaddewo, bannaffe ba Ambre be basoose okubanga lwakiri batunnyonnyodde. Ambre eyo kampuni namba naye nga okusingira ddala ediringa nnyo naddala mu by'okutambuza oba by'okusaabaza ebyamaguzi. Batambuza basabaza emmaali ku mayanja. Bayina mukwano gwange Emmeeri eziwolerako ddala ze beeyambisa mu kubanga basabaza ebyamaguzi okuva mu mawanga okutuuka mu mawanga. Tubijja China, tubitwala America, biva Japan, byolekera Bulaya n'ebiringa ebyo. Kaakati ne basoose okubanga batulipootingira ekiguddewo ne batugamba nti abaye mwategedde kigozi agambye kigozi Emmeeri endala ekubiddwa n'endala bajukubye ani alipoti nga ba Ambre bennyini bwe batubulidde omusajja omukufi kyakoze. Kale nno nebadde cargo ship hit by missile south east of Yemen's Aden. Omwana gyatuuse okubanga ajukubira Emmeeri, otegedde nti netisi ya cargo abasajja bakoseza muzinga. Amaserengeta g'obuvanjuba obwa Yemen we wali kitundu kye bayita Aden, kitegedde eyo kye bayita Aden. Omwana gyasinzidde n'atuuka okubanga bwatyo n'agirabira ekyokkola. Kale nno katukkiriziganye ku ddakiika eno nga nkukulembeddemu tutuukeyo tulabe abaana bano bwe batuusizza mu missioni zaabwe zino ze bakola ez'okubanga balumbagana abasajja mukwano gwange abakulu. Katonda Pawulo oli bulungi mukwano gwange, weebare heebare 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 okubanga bw'otyo munywanyi okyatambudde n'olutimbe bw'olutyo nno mukwano gwange olwa Vibe. Katwolekere mukwano gwange ensonga eno semasonga twongere okubanga tugitegeerera ddala okutunuulira omulimu guno engeri basajja bakulu gye basobodde okubanga lwakire bwe batyo nno mukwano gwange bagukolamu. Abasajja bakulu okusira ku mawulire ge tufunako obufunyi mukwano gwange ku ddakiika eno geego agamaze okubanga mukwano gwange gatukakaseza ng'abaana bano abahuufi bwebongedde okubanga bateeka mu nkola bye baasuubiza bwe bagamba tetugenda kubanga tussa omukono wansi, tetugenda kubanga tuva mu baganda baffe ab'oluwananda lw'e Gaza, abo abali mu kujonyesebwa, abali mu kuyimbizibwa endubaale, ebbanga lye bamala nga bakyagundwa, ebbanga lye bamala nga bakyateekebwako embeera, tugenda kwongera okubanga naffe tubayirawo omubiri. Era neetaaga okutegeeza ku ddakiika eno nti mu kuteeka kino mu nkola, abasajja mukwano gwange abahuufi basobodde okubanga balumba makya nno ga lunaku lwa Sande, kye ntegeeza nti mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Eno British Security Firm gye bayita ya Ambre bwete nno kwe kuvaayo neetukakasa nti Antigua wamu ne Barbuda flagged geno cargo ship yetuuse okubanga ekubiddwa missile ey'abasajja bano abahuufi. Missile eno etuuse okubanga ekuba Emmeeri ebadde mu nautical miles 83 mu maserengeta ag'obuvanjuba obwa kitundu ekya Aden ekya Yemen and caught fire before it was contained. Bwe bakubye Emmeeri eno ebyaddala omusajja Omungereza akkiriza nti Emmeeri etuuse okubanga ekwata nnaali jahannama. Batubuulidde nti Emmeeri ekutta omuliro, wabula oluvannyuma balwanye bwezingirire okulaba nga basobola okuzikiriza omuliro guno era ne basobola okusevinga Emmeeri newankubadde yo damage ku yo mukadde kano ne bagikulaga bulaze ogiraba nga tewali yenna yeetaaga kutunuuliza wa awakubiddwa. Bino nno nga tebinnabawa ba Ambre okubanga batunnyonnyola. United Kingdom Maritime Trade Operation is ukumuto bebasoose okubanga batuwa amawulire ne batugamba, we have received a report from a captain of a vessel on an incident 18 nautical miles south east of Yemen's Aden. Banaba ukumuto n'obangereza batugamba tufunye bubaka nga waliwo abaagala okuyambibwako nga yabadde balumbiddwa. Kapiteeni omu ow'ekyombo ekimu atugambye nti babadde balumbiddwa n'omuzinga ogukubye ekyombo kyabwe mu nautical miles nga 8. Aba ukumuto bagamba
Egamba, era we received a report from a master of a vessel about another incident at 70 nautical miles southwest of Adene. Ntibasose ne bafuna obako obusose nga bulaga okuva mu kaputeni omu abalaga nti ekyombo kyange kikubiddwa wayisewo ebbanga nga liiryo, ate ne bafuna n'obubaka obulala nga n'oli naye agamba nange bankubye, apolisi nange mujje mu nnyambe oba okitegedde. Mu bufunze nti abasajja bwe batyo wabongedde okubanga bakayira ddala, bongedde okubanga bafuuka ekirala, balinganga bagezaako okulaga edduniya. Bwe tubagamba nti gana amatwale gaffe polisi mubeerenga mukitegeeza. Abasajja bakulu bano abahuufi jjukira bakontrolinga ebitundu ebisingamu abantu abangi eby'eggwanga erya Yemen, ate era nga balina n'omuvujirizi Amerika etugamba ggwanga lya Iran. Bazzenga balumbaga n'emmeeri zino okumala emyezi egiwereddeko ddala. Bomu kye bayita acting in solidarity to Palestinians fighting Israel in Gaza, tuchikula kulwa bwa Seruganda okulaga baganda bafa bali Gaza nti tujja kuyimirira wamu nammwe ebbanga lyonna. Asooka tibatubuulidde ku eno Emmeeri mukwano gwange ekubiddwa era emaze okulipootinga, ne batugamba the she was heading southwest along the Gulf of Aden. Ebadde nno sebu abasajja bakulu batubuuliddeko bwetyo nga eyolekedde mu bitundu bino eby'e Gulf of Aden. Kale nno muzinga ne gulyoka gujja ne gutuuka okubanga gujikuba. Fire started but was neutralized. Jahannam kutte ekyombo naye oluvannyuma basobodde abaana okubanga bwe gutyo nno baguzikiriza. Jukira tuli mu Yemen, tuli ku mazzi aga Red Sea gye tulabira embeera bwetyo bwefaanana. A second missile was sighted but did not hit the ship. Waliwo mizo endala naye ekanyugiddwa naye yo tekubidde ddala meeri eno batugambye, naye nga batugamba abo mukwano gwange lwakiri abagibaddeko. Wabaddewo ababadde ku bwato obutono mu bitundu ebirinaanye meeri nga batugambe batuuse okubanga baka nyuze n'ebikompola, nga kitegeeza bano kati abaana abahuufi mu Yemen bamanyi n'okweyambisa bu speed boats, olina atuuka okubanga bwatu abusibako mizauze n'abeera nga azitunuza. Amatwale mukwano gwange gwatugoberera agalimu omulabe yenna. Awo nno wetukyatuuse bassebo ne bannyabo, naye nga batugamba aba ambure batubuulidde the ship changed its course to port with increased speed, no injuries were reported. Emmeeri omanyi omusajja okutegeera nti abasajja batuli wagala kubyagala kututa, kati ono sebo kaputeni w'emmeeri n'agikyusa obufu n'agamba owaye atuveye gye tubadde twolekereeyo, n'ayongera kasupiidi n'agamba tudduka amatwale bana abayaye baagala kubanga batukosa. Abasajja abahuufi bano nno bagamba abongedde okweyambisa drone n'emizawuzi mu bitundu gamba nga Babylon Double Strait, ebitundu gamba nga Gulf of Aden, ne batuuka okuwaliriza agameeri agabadde galina okuyita mu bitundu ebyo okulaba nga lwakiri gakyusa obuufu. Kale nno embeera bwetyo bwekyalabiseeko mukwano gwange okuvaako wali mu nsiitaano y'abakirimaanyi ggwanga alimanyiddwa nga lya Yemen. Naye nga tewerabira 16 guno gwennyini omwezi wali mukwano gwange ku Sports Arena Kampala mukadde nannyini waka mu kibbitu kya waka nja kubanga mbalinze tubooke waka mujje twoke embuzi zaffe tuzirye tuziwe bwene. Fa abatalina ttiimu mujja kutuwaako mu battiimu y'Ukraine, no ttiimu Russia, ttiimu y'Ukraine bangambye banaku tebaafunye muntu abagulira mbuzi, eno gye baguze ya ttiimu Russia kyokka bannange musibe bulungi.